no era hey. Mbagambi amanyaga ngenze rap ye muchala bindeba omubwatse omwani oyo mwagala nyo tuchitegera to the extent singa we nabagamba if he's going to breathe he calls you he calls me hey. Babe can I breathe no bomugamba tilinda konga agamba okay yeah bomugamba breathe nga breathing chitegeza sanze Bring the children. Binzo wange ngadiye ni results zabinze ba bring the child mama leto mwana waluwo ne results zo omugambo no mulaba wuwe leto mwana bana nganze ntandikira okulabirira mwana najje mazeko ngenda kufumba nation media nze mbuza ethics za mawulire bakali bana mawulire mwana mugwanga chadda wachi ye cha mawulire ketugama nti toze kupresentinga bulamu bwo toze kutubulira bulamu bwo oba wafiridwa kitalo nnyo oba wasanyuse nnyo well and good na ye nation media omuntu najja ku program okumala almost emyezi mukaga naye nga buli lwajja program ekijigulawo bindeeba bulamu bwe wakati bindeeba bulamu bwe ekijigalawo bindeeba bulamu bwe nation media oba sipaka mwajivako mutubulire. Otherwise, TV zibaitako. Kubanga, zikola byezi. Abantu bagala kujja kuwulira bindeeba every now and then. Na ye mwe bindeeba yafuuka bindeeba. Kati mwagala nnyo. Kati abaana be bazadde mubaleete mbalabirire. Kati tetetetetetete. Kwigamba. Nation media mbasaba nze nsaba kusabi muterezemu zi NBS zibaitako lwecho mumulowoza boku NBS tewali bibanyiza oba kale zi TV endala newe muita ku TV obuto kati program echi program chigenda kufira dala lwabindeba uchitegera personal life yo kakati TV eringa evuganya nation media versus bajaba ba rapi bakaziba ne ba rapi uchitegera nti bindeba yafuka bindeba ku program please nation media abantu we ama ulide mwaga soma bwe muti nti otekwa kuogera personal life yo banange mutage ngeche ekikazi simanchi kabindeba wabado sabadieni ezo mwana mbo mwana baba wabindonio bamunde ngaina dieni bamunde tele murabe omuraba nga sengawe obanga kitawe omukazi tena chigamana chimuchi yakunyeze konti oba kibintu kino wabula yalwalira mwana yo kufuna school fees ate govaye eri anti olina kyala mwana mwalege hinino nebikowe ko ebiringe bya dole mumanyiwe moko bakikazi gomanyi kiti nawe njogera kuberanga yenga nawo kabide buyambe bwa mwana osoko mwechike muleka binde basimanyi bindonyo yage na tunge ne mukazi we bamanje bafunire mbuto zawe no kuzalwa mwana wabo nereka bechi ka mukazi tana na chimuchi yagami kuba kugambia kukwanjula ogotola banga kobe bagase na mpeta nene ba ukana soketu chitu tijire kamba mwana baba wabindonyo ngaina DNA bamunde tele mulabe kisirani gwengo omulaba ngasengawe obanga kitawe